lifestyle guno mulanga nsaba nguyiseho bannange bizibu nnyo nina byentegeddeko bitawomya nakabululu ku saidi y'omu ku balwadde abawonye COVID-19 tusinziira ku lifestyle nga bulijjo ne bannaffe abarozi construction ku 07-788-84-71 waliwo obuzibu tulina omu ku balwadde abadde omuvuzi wa boda mumujjukira omukulu Miro Musa Miro Musa ono ava mubitundu by'e Katabi ku Lwentebe mumanyiyo Miro Musa ono y'omu kwabo asatu mwabameka bitwa Kasibula nga y'omu ku bali bafunye COVID-19 Miro Musa ono abanafa ba Ministry of Health bateekateeka team egende ku kitundu kwava ku ntebe road okwo ne basensitizing abantu ku kyalo kwasula nti bannange Miro Musa tumukomyawo tumuleeta yali mulwadde wa corona naye tubakkirize tubasaba abantu baffe mwanirize Miro Musa ono asolo kubanga akoma mu kitundu ndi ngwe mulete mutulira Musa Miro Musa saona tugenda mbasembereza mu mwanirize atuchimanya abadde mulwadde naye mukimanyika bannakyalo naye Miro Musa yawonye kaba tuze nti yesebo bayenya nti kale nga modoka ekwata Miro Musa ya Ministry of Health nge mukulu gusa mpaka kuchalewa bijasibuka side zeyo munange Miro no afunye obuzibu Miro Musa agamba nti okuva lwe yadda ewaka abantu bamubola ekyo kimu abantu nabatuuze tebagala musemberera Miro Musa agamba ni bagenda bugenzi kuduuka okugula sabuni oba sukaali abantu olumulaba nga bagala amaduuka agaabwe Miro Musa agamba ni kyalo kyonna kimutamye n'obulama buli abumutamye because ennaku bbiri ssatu ziyakamala ku kyalo zimufuukidde ekizibu olw'ensonga nti abatuuze tebagana kumutunulako baganya kuwoza kimu ogenda kutusiiga koronawo vaawo zeri koronawo totusemberera Miro Musa agamba ntakyasobola kubako kyeyekolera ntakyasobola kutambula tuwane ekisenti nti nabebyokwerinda bamulemesa okutambula abantu stigma ey'okubeera nti Miro Musa mulwadde wa coronavirus yali mulwadde wa coronavirus tebavangamu Musa atugambye nti batusobola okwagala okumukuba abantu b'okukyalo baagala bamusaanye waaveewo mbu ayinza okubasooga ki coronavirus n'olwekyo nsaba gavumenti n'abavunaanyizibwa ku kintu kino Miro Musa banaye wonna waali mu tracking mu mukime mu mujjewo waakiri mufune gye mumutereka mpaka ng'ekyosi kino kimaze okuyita kubanga agambye obulamu bumulemeredde ayinza okufuna obuzibu ku kyalo kwali reason being abantu bamuboola bamusosola tebannakkiriza nti yaawonye naye nga lwaki munnayuganda obulamu na Uganda muno bw'otyo ndowooza kati kituddeyo ku nsonga bannangezeawo tuddeyo ku nsonga yaffe gye nabagambako eyo abantu abazanyisa obulwadde buno because now look at this guy yakava mu ddwaliro ministry gamba yawonye ali clear ali safe okudda mu community wabula community eganye okumwaniriza community erimu kumuboola mwala wa Laura Nagasha n'omulala mukyala Laura Nagasha naye yagamba nti tafuluma bweru bamuzeeyo mu kitundu gy'abeera bakyengera tafuluma bweru asiba mu nnyumba ati abantu omukola ki omuntu abakubanga abantu buli omuba mulamaga kyabulambuzi kati wondo omusajja omulala naye yagamba takyasobola kutambula ku ssukka luggya lwe ne bwayita obuyisi mu kkubo ensi etambula emagaamaga uyo omulwadde wa corona uyo omulwadde wa corona uli omulwadde wa corona ndoza mutegedde kye nabagamba nti muddeyoko ku kitimba ne mubuuza ebyekisiru nti abalwadde mbatulageeko lwaki tembatulaga face have you seen the impact ey'okulaga abantu bano faces zaabwe nti gavumenti ebadde first ebabalageko ne mbategeera kati mutandise kuboola ababoole mutandise kubasosola kati imagine singa tusuka kubala dabenkanawo kyo kiyinza obeera mu kitundu abantu bagenda kuba migo juzi mwamulaba yali ukyengera no batebereza mutebereze nti alina akawuka yavudde Dubai ne bamusabula abantu okitegeera kati so n'olwekyo temuddamu kubuuza abantu tusimama tulage fani by'abantu mu birabyeko katono wuno Miro Musa tachalina waayita tachamanyi na chakola tachaswa agenda kuduka kwegulira kintu ku katundu bagenda tabula bamuboola teri agala musemberera teri agala mubuuza okitegeera ne wagenda obugenzi okugula ekitu kudduka tebamukkiriza kigula baggalawo bamutya bagamba nti alina corona ayinza omubasiiga so n'olwekyo bannange minisitule omwongere okusensitizinga abantu ne gavumenti nawe abantu mwongere okubeera nga muleme kwebuuza ate magezi kisusse nnyo ate bannange tolwaki obola teri yali agadde kufuna akalwadde kano nakawuka kano tobola muntu munno you know abantu batono abalina akawuka kano twagano babalaga mu kusooka
ne mutufuukira ekizibu tulaga abalwadde tulaga abalwadde kakati mazo bara ona zimpita zimutandise babu wala buwozi kukitundu gwe basinzira so gavumenti esitukiremu eyanguwe erabike ndi taso omukulu miro bamufuna emutereka mumutereke gyemutereke eyo omutwala mu state house mutwale yabeere eyo otherwise ayinza okufuna obuzibu okukyala okwawangalira olembeera yaki yabara sooka agendeyo kukume mumutereke kuwaterekebwa asoka awumule awumuze ebirowoozo corona bwali bawedde muli muzza mu community because kati ndoza mulaba he can't even survive buli mwago wa muki mugobe ekibinyo kimukola bana Uganda si kya bugunjufu yadde n'akatono si kya bugunjufu yadde n'akatono kimukola kya kijega nnyo omuntu gobalizo n'okuwa certificate nti guni awonye then why lwaki mwandibadde mumudduka lwaki mugobaganya ku kitundu kwali nze wasyo Manuel ngenze.